Maureen Kabasita nga mwabana buwala mumanyi nnyo okuvako amagulu ne mugafuka muyingira industry ne mutagafuga kati ne mulowooza nti nno kyekigenda okuyamba okola kyokuyimba kwammwe talent zammwe ne muziryamu ebiki ebinyeebwa kati nchoka Maureen downfall yo oba okulemererwako oyagala muno kugamba muno twa contributinga fa abeewaayo mmwe ne mujja ne mwagala mumpitemu mugenze mutte mu studio temuna sasula sente zammwe kuggwaayo olwokuba talent mpagira talent mumenyini mukoza amawulire nti okubiddwa enjaga nze nagakola management yo mugenze mukoze video siri mu video Maureen ayina rangoze mu career ye ekyo kiraga nti gwe omutima gwo gwakulemesa obutali bwenkanyabo ogwo okugoloza nti noba oli wakabi nnyo nti osobola nokukola video nga omuyimbi omulaga okoze nti kyatuka ku Dr. Proper. Dr. Proper yajja n'angamba mwana nakola ne saa olimba sana ndagamba zisanga za wakabinze ndi muyimbi. Dr. Proper ekyo kyalimu ekyo kyefula munno yamanyi muyimbi nnyo era ye problem gyalina ne Chameleon yamanyi nti muyimbi nnyo era azina kuvadda from Sherry Kabalagala nga yagamba Chameleon tebamatira tebakola kibi kubanga nyimbo basinga oba ki yakyeteekamu nti buli lwobegezako okulaga kyekiri washi kikiyazinaga nti banamimbi kitegeza you don't see kati olugenda recording abaani nga n'abaliwo toba embracing kyovula they don't come to you they no longer come to you Maureen mwayingira obufumbo ate ne mufumbirwa abasajja nga balina abasajja abalala ababakyala abalala ate ngulusi be basookawo kati nga olusi ebintu ebibatabudde birala it is not music wayingira amaka g'omuntu bayingira obufumbo nga mulimu abafumbiddwa abalala ne babeera because Kabasita ina story she was pulled out of the house recently oba mwaka oguweddaawo kuba omusajja yamuteeka mu nnyumba ate n'amusuula mu nnyumba ate omusajja oyo n'amala n'ayita muntu omulala wabagagga n'abagagga n'ayita mugagga omulala n'amulaga nti oli janguga property nti yo ofulumyemu omuntu oyo kati depression ina we kati ebintu ebyo biyina we biba bivudde it's not about music kubanga bafana nenga kiri kitya onsazeeko bade sometimes like mbera one kubira kasimu nga atujja kugira nakao ketwakola nga tuyisa musimu nengamba sajjono twatogero bala kubya award ngamba bafana njafuna yoko ka time tuberenga tukinyumyamu anti ebya award wali ontwala muzawano nnyo muzawano nnyo ino nga abantu babaloza mbu nsobi nno butawangula award yawana sinsobi oba yensi yonna bo abantu balowooza nsobi era Katonda tuyambe ne tuli mukula tuse ku mulembe nga bategeera nti yeye award muntu yabikola ate si tekiri part of the talent nti okitegeera kitegeeza bafana self esteem lubaye kwagikuwa nobeera anti of course naye singa bwe twali tukisuubira nti award naye ng'ogitwala nti era award singa ffe bwe twagitwalanga nti nno oba oyina nti music yenna ggoba omuyina okitegedde kati nsukula netegeera nti no award kituufu omuntu gyeri era omuntu wagiwangula evimbisa emotivating omuntu n'omulala nemuleeta okukola ennyo ki naye ate by the end of the day ebintu ebikola music ate tekiri part of awards zigenda okujja already abantu bali bakuba endongo ate nga bagamba nti music alina kusooka kuba award kuba tosobola ku award nga batali bayimbi so kitegeeza nti music yeki yenkizo okay yes atuli ku The Truth Media tugamba just go subscribe like follow buli kimu ojenga kiri taratibu leero nsazeeko ziza bafana nabaga ngenda kubansalako abantu bange mpola awo nga tunyumyamu ebintu ebiri mu ndongo ekintu kitambula kitya tuwulidde kano waliwo kana akaganya okutereera so depression enaku zino y'amaanyi mu ndongo ziza bafana ekyo kimanyi kituufu kiki ekibajjako ngenda okulaba omusajja avuddeko akuyingidde gundi Dr. Proper yakuwa oluyimba mbu oluyimba lwo lulemedde okoze bino nengamba oba noonye bagira mulekamu asooka omala ekintu kino kiyingiza ayingizaamu abantu ngenda okulaba yani pro
naye amuyingiza Emperor agamba omusajja n'olimba lwali mu kutambuza yalunzibyeko bubi kyokka awoza ffe babbi zabafana depression ng'ebayisa bubi nego ekimanyi nti Uganda enyuma olumwenyiza enyuma ate olwebange ekunyiiza ogera okulage anti kyenkugamba nti omaliriza mu Uganda ne oba mugezi otya nga abantu bakufuulinze nga gwe musiru serious nga kugamba enamba y'abasinga obungi kati gwe kyeromanya abantu kati banoonya engeri gye bayisaawo kyonna kyebakola kye bayisaawo naye kati nga kusonga za Dr. Proper oyo musajja mugezi Dr. Proper kubanga Dr. Proper musajja kale oba kangambe omusajja w'abakyalo oba okitegeera kati abantu we batyo tebatera nnyo balwana okula kubanga omuntu kale omukwanya aba muntu mweteze oba aba muntu gwama akola ebintu nga ayina obifunamu okitegeera nti enkya abantu kiringa boba omukwanya oba ogamba abantu bano sebo sirina kubeera nga ate nina okuba nga okitegeera level weeri okitegeera nina okuba nga obulamu bugenda maaso nti obulamu bwo tebuliko garanti okitegeera osotuuka oba byolina ne bikugiwako ne bikola ki naye nze nkimanyi eyo saga ya Dr. Proper yali just agezaako kuyisaawo kintu kye bwe kiba nga kyali kituufu ya depression ekyo kyo naye ate n'oleka ng'olina b'obissa ettaka nze kyesalamu kuba ngenda okunoonyereza nga baŋŋambe ekira ebintu byali agamba bikyaliyo avuga Subaru iPhone gyako netugamba omusajja agambye takyalina kyalina totale n'entyamu kakati eyo point ino gyeyogedde gwe kola mawulire go era nze yankubirako wano essimu naye ndooza nga atya n'okwogera nange era ngamba teyogera nange binyangamba eras story kimwana nsaba yogerako nono nampa Shidi Style naye nga kugamba gwate kuleka banno mu butuufu kati ffe ekisinga otwewuunyisa mu nsi nti ate gwe omanyi omuntu nga gwe oyambyeko omuntu ate omuntu ye n'atandikapo okulaga nti nno ate gwe muzibu oba gwe mubi oba gwe mubbi ate abo nange wekyansoberera you cannot be saying you making a comeback naye nga ate comeback ye y'omuntu omu olinnye abantu nga bataano oyagala bakkirize kwanze nakoma mulanga gamba bafana tansobola byokuyimba musinga okuyimba tansobola byokuyimba abo baana bato tabati bafana tasobola which is true we yajira mwali nedda it is okay nkunyumiza ebigambo bye so kati ne luno limbo lwe nalimbye naye nsobola okudufulumya nga terulimu ndonga maloboozi gokka nenkola kati kwegamba nga tetuli ku mulamwa gwakuba nti nno akoze oluyimba ate nga nalo nakola n'omuntu gwemanyi nti nno omuntu ono akuze mu mulaba nga be bamukuba twegomba oba omuntu gono ogamba nti nno oyinza okuba nga byayimba si byoyimba naye omuntu ayimba obulungi aba ayimba bulungi kati kugamba te nze neewuunya omuntu yajja wano nga twogera bulungi nakomera ngamba navudde wano n'abakyala baddala bateba nange nabasanga wano kabaala kali awo era nzize kulaba bawe bali banzibye sente zange miliyoni nga 10 n'okusoba bazije okitegeera nagenze nabo eyo nga muntu na kati nze nagera omulaba nga niti mugamba mugana nange nangamba era nja kuswala nga ndikoli mugamba office yange bisunzo bibino wokoyira osobola okubaka mu office yange namu wokwebaka no wokoyira era nati namuwunya omulaba ate nga andaga ate bafana biki ate nze sagala okya sikolera nko kulumya muntu mbulamu bwange njagala nnyo buli muntu ansembera artist abeeko kyanyumyako nga kirungi naye ate newunya Proper kati nengamba wange kambire kenga byabiyogedde ndabeho gye bikola ki gye biggwira naye interview ezajja nzo byogerako era nabyogerako nga wenkola ki we mumanyi nenga omusajja gwe nalabye eggulo nga ali ku misinde gya kabaka nga musajja ali happy ng'era najja ne ku stage nayimba ate kati saawa eno mpozi kwa yinza okuba nga wonna ogenzeyo kwekaza ng'omuntu naye ng'olina ekikumenya oluusi omutima engamba naye ate tetwandiyingiddemu ffe kati ngenda okukubira Shidi Style producer nangamba nina footage nga Proper yase essimu yange yajja wano nanga gwe mwenna nsobola bakwata akubidde aba safe simanya biki abasirikale agaye mujjeko oluvuka tubukwate naye yase essimu yange era video mbuyina kati ndowooza era ndowooza ye teyagezaako nnyo kwogera nnyo ku Shidi Style kuba ndowooza amanya Shidi Style alina proof amini Shidi Beat sorry kimanyi nti ayinza okujjayo ate record Shidi Beat ya ndowooza simanyi kati era newemaliza nga zemu kuba yayina ennyimba ze okitegeera nze wano otwale mukolere ngamba Shidi nangamba kangenda eri mukolere ne muga agenda omukolere ebyetaagisa bina tugenda bimala ennyimba ze zikole ki zifulume ngera mu mwoyo gw'eddeme kuba bwe kirina okuba okitegeera kati simanyi kati nga nze tandika okulaba ne Dr. Proper tumuleke bafana you are one of the person akola oluyimba nga olwedde omaze odwekkaanya n'omanya nti kyogenda ofulumya kyekyo
obaddewo ebbanga nga tulaba ba producers we baataya ati ennyo nti bw'otakola na producer ono oba tokubye luyimba, bw'otakola na producer ono. Ba producers bamaze ne bavaayo. Okuvaayo kwabwe sikulinaako buzibu, but the language ne tone gye bakozeseza nze gye nafunyemu obuzibu. And it's not the first time. Washington yabayise ebikere n'abayita, yagambye abayimbi they are stupid and they sing like frogs. Naddala eb'ebiseera bino mu abayimba ennaku zino abali bayimbanga ebinyonyi baavaawo ng'ennyange, kati be tulina bayimbanga biki bikere, baagala royalties zaabwe bafana. Wano twatuukawo ddi naddala nga amaze okulaba nti gavumenti etadde ssente, wengenda okujjombulye nti nawe bawawo ssente wafunyeeko kwezaafulumye, agamba be muwa ssente tebateekeddwa kufuna ssente. Ffe tubafula kye bali, bajja bayimbanga agakere mu studio n'omutereza n'omugamba yimba bwoti kyokka ate be muli muku oli muyimba olaba anti kati bino ebintu obuzibu birina birimu abantu abamu nga bakabi, of course tekyeganika naye nga tesiboogezi. Okitegeera nga siboogezi. Era ne mu ssomero baatuyigirizanga okwintu introduction, kintu kikulu nnyo mu bintu ebisinga. Kati abasinga tebamanyi kukola introduction. Kati ng'omukulu Washington oyo bwekuba nga tugaba ranka is a general, n'okumanya kwe kunene nnyo, naye nti nze manyi Washi oluusi ekimu distancingako n'abantu abamu, nti oluusi ne bamulekera obwakabiibwe kubeera nti sometimes waliwo oluusi lwayinza okisusa oba okitegeera, kubanga Washi mu age gy'aliko, era nze kati nga Washi ampita mutabani we. Because nze okuva ntandika okuyimba Washi waliwo competitions nalimuuka edda. Washi omu ku baali bajjaaji nga tutandika okuyimba edda, nga bw'omala oyimba olina ogenda mu Dream Studio. Dream Studio nga gyolina okukola ki byalinga lwakuba byali bya gospel okusinga, naye nga okitega byalinga ku TV eyo nga yamaanyi eya Top TV. Naye Washi ne byakoledde eggwanga lino binene mu music. Okumanya kwe ne kariya ye ne Nigeria ne mu nsi zonna eza Africa ezisinga bamurecognizinga Washington. Naye nti waliwo kye bayita solidarity oba obumu oba respect, oba nti buli muntu yenna ayagala ssente, buli muntu yenna ayagala oba busente baba bawadde abantu ku ssente abayimbize bayinza okuba nga babanja gavumenti oba nga babanja industry nyingi nnyo obwo baba bawadde abantu buswazi, era oli bw'aba takoze mazima mu bo baba bamuwadde mubaleke kubanga okitegeera. Era Buluma Washington kati nti Washi gundi gye yakozeseza kubanga olaba okola music tekiva kugwe producer kubanga ne Washi muyimbi. Banga bayimba kuli okitegeera si lumuluka. Even ne recently twali eggulu yaliwayo katalogo nga gamba ine ennyimba za Washi ayina music awerera ddala. Naye nkimanya akimanyi mu buzibu obuli mu kupromotinga okwepromotinga okuba omuyimbi oba obuzibu obuli mu kukakasa abantu nti ndi muyimbi. Washi manya akimanyi ekyo kyokka kyotandikirako okurespectinga omuntu yakakasiza abantu nti ndi muyimbi, era ne bamuwa ne respect kubanga omuyimbi owamala okukakasa abantu nti ndi muyimbi ne baddeyo bamanye obuyimbi bwo baani ababukoze. Mu buyimbi bwo mulimu bano ne bano okitegeera kobe muntu ng'otambudde ku kkubo ng'onyirira walina okubanga waliwo omuntu ali emabegeera at least botyo. Era bakubuuza ojagamba ne bw'oba nga ggwe weerondedde kale ze bajja kubuuza waziguzeewa, but balabe ani oyo akola selection z'engoye gy'ozigula. Kitegeeza waliyo alina okuwa credit ku ky'olina, waliwo alina okuwa credit. Kale bw'aba taliyo Katonda alina okuwa credit. Kati then nojja no take out respect because kati bw'obanga oli producer w'amaanyi kitegeeza otuba ffe tukurecognizinga nga producer w'okitalo ate gwe nga tosobola kurecognizinga bayimbi banno, kitegeeza wali problem etulemesezza okumuvinga ku kiddako. Kitegeeza you don't trust in your bannayuganda banno, fellow Ugandans abayimbi banno, ate nga ze zimakinze erinnya lyo. Kati nti abo abayimbi obumalirivu bateekamu kugenda akakasa omuntu nti ndi muyimbi, kyova olaba mu luyimba oteekamu logo y'erinnya lyo, ate ng'omuyimbi oyo tomusasudde. Ate nga ku bantu abamu nga Washi ye muntu yandibadde omumativu ku respect gye tumuwa ate ne ku ssente ezimuweebwa okukola production, kuba ye muyimbi yekka wano aweebwa ssente anti era muyimbi. Washington is an artist, is a creator. Washington yo ku music wa Good Life yayinako
amaanyi mangi nnyo okuva mu creation okuva mu balaga kiki ekikola n'obbawa era abo ba Wizkid baani they knew Washington before okitegeera kati nti bonna abasajja okujja nti waliwo amaanyi ga Washington wakitadde ne music waba Weasel waba Good Life music wabwe yasookera ddala osobola omwawula ku Washington gwakoze abadde agenda mu amalayo nga music waddala agenda mu competition y'ensi yonna kati naye Washi alina okusooka n'amanya nti ekyo kyenekyo kyamusibyawo singa abadde abirivingira mu bayimbi bano singa yaba wadda production n'abagamba n'ekyokukola okusobola okugenda topping charts z'ensi yonna kubanga Washi kulinnya lyalina ayinza n'obutakanya sente zano kubanga Washington olaba Washington ye muntu bw'oba oyagala Washington wena kyoyagala ye muntu abantu gwe balinyire ennyonyi ne bava mu nsi ez'enjawulo nga bazze wano mu Africa nga bazze wano abakolere production olina yes just Wash lifestyle ye ya bay a Wash lifestyle ye ya bay Wash is a star okitegeera nti kuva ku Wash n'omusanga avuga mu kana musaba bavuze Noah abanga ayambye kampani ya Noah sebo Wash sirevo za Noah ezo naye nti just nti oluse ebintu batebikoze eki tebere ne Wash muntu alina class nti ebyaddala ne tubanga industry ya feri wala Wash omusajja yandibadde nga alina nawa ba producer abasembayo nga nawe omulaba ddala representing kuba ye bwatuuka ewantu olaba kuba ntulina nze wano nina abantu bemmanyi ye bwatuuka wantu tanyigirwa mu ttooke likes of Chameleone Bebe Cool bwatuuka ewantu n'omugenzi radio yagenda okugenda nga bwatuuka ewantu kati fe ndoza abantu bebatubanje okutuuka ewantu ng'olina okulekawo ensasa gwoba okakase biki bye tutayina ndoza because we came from church kati embeera zaffe zigezaako nnyo okubanga olina okubeera hamba oba okulaga nti tolina nnyo okukakasa nti nno nze wano wendi okukakasa nti nno okitegeera nti oba kale nti twagala nnyo nti oba kale gundi weeba eyitemu ku lwayo nti nze mukukiza kwange manyi nti ekyo ekituufu nti nno kugamba nti eyo love oba ki kyonna ki ngejideko respect nti ate ne mu industry mu showbiz ate nojjanga byakabi okitegeera kubanga bikipinga okola ki okubeera nga omuvinga kati fe tukkiriza mu kiri nti nina okukola magic mu byenkola okusobola okuba nga omuntu okitegeera kyobula nti fano owulira ne music tukuba yes fano singa abantu tebaali kuwala na kituufu oba abantu singa baali basupporting ekituufu singa tulina bwe tutuuse because tukola ekintu munayuganda muno nakiwulira nekimulema okukola kati naaba nga atakiwulira kituufu era nga amatu ge gakiwulira kati nakiwala evu nakitya namanyi kyaddaye kati ate nakikwenda nakizala wanamanya nti no kati munda akkiriza kungulu nazalawa kati nekitwetera okuba nti nno ffe bennyini twegaana amaanyi gaffe nga tetugalina netwesanga nga ate netwegomba abalala naye ngaebyadda tusobola okuba nga tubasinga naye ffe we don't believe nti no tukola kyeki kyegamba ku Washi statement gyakoze nti bayimba ng'ebikere bakola ki mu kuva mu kuyimba ng'ebikere kubanga ova mu kudodooma mwemuva ekituufu mwemuva engolokofu otandika na kikyamu n'omaliriza ng'ofunye ekituufu kati nti Wash alina okusooka na respectinga kaliya y'abayimbi abakola ki because singa babadde tebayimba singa ate industry teringa bwekola ki bweri kubanga wano waliwo abayimbi abazze nga tayimba nnyo naye nga ayese changes mu system atya kati for example kati nga Fake Fameka be bantu abamu abavimbisiza fashion okitegeera nti ayinza yo obutafa nnyo nti njagala nyimba amaloboozi abantu bakasenti nyimba nnyo naye naayimba ekintu kye naye nga abakakasa nti nina okujja nga fashion nti kintu kikulu era nekitulaga nti nebyo ebyongedde mu industry okitegeera kati nti gonza okujja nga naye ngoga ono gayi ali ku point kitegeeza fashion kintu ebimu ku bintu ebyongerako ku industry kubanga naye kati boveri gwe n'ogamba aba fashionista mu byokuyimba basooke badde bali biki okitegeera nti kitegeeza industry muba mugitwalira mu kintu kimu kyova olaba nti gondi ya wano film industry eruddewo nnyo okupiikinga nti abantu bali ku music oli bw'aba ayagala kukola linnya alina kwogera ku bayimbi okitegeera tasobola kujja n'alaba firimu ya munnayuganda n'ajanalizinga najja nagamba bane bannayuganda wano omwazanye tetwategeddebo lwaki tuzanye ekintu bwe kiti tewali muntu asobola kujja ayogere ku ekyo ate ng'ewalala si bwe kiri ate firimu industry y'amaanyi nnyo kubanga firimu industry etwala obudde bungi ne sente nnyingi nnyo etwala abazannyi bangi nnyo ate n'etwala ati mungi nnyo lwafana awo wenyini bw'oyogedde nkirabye nnyo fena tujjukira Davido when Davido lost the omwana we yeah coming to America too
immediately batapinga mu audience nga bakimanyi kati buli muntu amutumide agenda kukomawo naki n'agizannya bamujja mu music naye nga balaba ekyo ekintu kirina okukwata ku muntu movie ejja kutambula ffe wano e Uganda bafuna ki ekibaganye okuyingira film industry kubanga kyekiri kyegambye nti era waliwo abazizanyeeko kyekiri kyegambye nti market ya firimu wano tennavimbisibwa okitegeera anti kati nze jjukira nti nze waliwo abalina bakiyita waliwo bakiyitaani waliwo yo oli ng'ali mu ekyo nga passion agiina mu ekyo kati nze sigiina mu kya movie naye ate I can act okisinga mba mpereddwa roles ezokukola ezokuzannya kati ate bodda mu kugamba mbu nno njagala nkoleyo mu movie era kituufu kati ngazi nali nyingiddeko mweyo gundi ya movie industry neera nempandikako movie nga 2 naye nagenda okutula wansi okukola budget ya movie efulume nga bwe njagala n'abantu benjagala bafulume nasooka dropping ng'olaba kinene mukko okitegeera then why don't you just take roles mu movies ezimunogamba nti movie wetu mungena gizanya I want a role in that movie anti kati ate ezo kyekikyegaa nti tetunnatapinga kubeera nga tuli nnyo era nze by the way awe natandika okulaba ennyo films z'Abannayuganda nziina nnyo okitegeera ngezaako nnyo okulaba nga nfuna movies ezo okulaba wawe tukola ki wawe tuli kubanga nkyegomba nnyo era nkyagala nnyo okuactinga ki movie era mpandiiseeko nina ne bendi nabo betulina okuzanya naye ku standard gye tulina okuwa bannayuganda tutuula wansi kati nga muganda wange ono yaleeta ebikola ne tutuula wansi kyova olaba nti n'aba Ebonies be baali ku standard yalisobola okuzanya ebinayuganda ebituufu ne bayisinkinga wansi ne bayingira ne banoonya abantu abazannya bangi kati TikTok esobola okulaga nti abantu bangi abatalina nsonyi abantu bangi nnyo abalina art kyova olaba TikTok eri mu kudominating nti abantu badda kuli ne balaga kyasobola buskit ebo kaba bakulaga nti tuli bazanyi tuli bantu era babizanya ne bitukwata ne bitambula kati nolaba nga abantu ngabo nga bulaba eyo nga Ebonies kubanga abo bantu abayina buli kimu nga ate babadde yes Vissel by the one mu Africa Vissel yayina ekintu nga mu East Africa nyinza okubanga mu Africa ne East Africa Vissel yali they were leading mu ngeri gye bakwatangamu ebintu byabwe because byatukwatira ddala just byali bibulamu kuba mu luzungu okitegeera baali bakwatira ddala ebintu ebiringa bolaba Nigerian movies okitenga bwe ziba local scenes ng'olabira ddala kivaayo eyenge ekintu kirimu direction kirimu kidirectingddwa bulungi naye nti nabo be bantu betwandibadde betulaba kati nga ba Dr. Bosa nga bali mu movie nga Dr. Musa takyazanya nnyo olusi ku stage nga bali mu movie aveeko mu stage plays agende kati kubanga kati ne age ye n'obumanyirivu bwe ne respect ye bw'ayingira mu movie ate yeba step ahead eyo ate kiba kirala kubanga kati beba abandi badde ate bazanya movie kubanga oyo musajja already ne scene ze weziri zasobola okuzanya nga bana badoni gundi naye nga babi era talina kyatazanya naye nti babazanyisa ate bya amazina ojja tebabatwala mu experience yennyini gye bayina okukola ki bali abasajja Nigeria bali bafaanana bwe bati abatadde Nigeria nabo tunya movie ng'olaba yina movie n'ogiwa ekitiibwa nosooka ogiwa ekitiibwa nga tonnagiraba n'olaba nga omusajja omukulu n'avaayo ne bajjayo nature yaabwe ne bajjayo nti movie wano zandibadde zitunda nature gundi yaffe wano ne zitunda culture yaffe wano kati mu Nigeria nnyo ate ya bbeeyi kubanga culture yaffe wano edominating eddala neyingira mu basajja bonna abajapani bonna abachina okitegeera tuli mu bintu byetukola tuliretinga tulina ebintu binyo byetukwatagana n'abantu abo ne musiki waffe asobolera ddala okugendayo naye nti kyasinga okunnuma nti olaba olubugo lwe tuzaalawo e UK waliwo omukyala bamuyita Jose Hendo olubuga alujja wano naye alina museum mu UK yakola ne gawuni bamuwa ne wateeka gundi fashion zembo showcase nakola gundi gawuni mu lubugo abazungu ne balwambala anti nze juzi bamurecognizinga anti olubugo lulaba nze newunya ne bayogera ku lubugo nga nze bafana emyaka gyange okutuuka mu myaka 10 okutuuka mu myaka 9 nali nebikka lubugo kati nze twebikkanga mbugo ewaffe mu kyalo era embugo lwali lugoye lulungi nnyo nga omanyi olubugo lubuguma luyina ebbugumu erisinga blanket nze okutuuka myaka gyange mwendanga ate jjukira nti twafuka nnyo ku buliri kati lunywa luganywane lunywa susu
kwegamba olubugo lolaba osobola okuba kamu notazuukuka olw'ebbugu mune okitegeera ate n'akawoowo ak'omuti akaluliko kajjayo necha jjukira omuntu obulamu bwe buli ku necha buli omuntu atambulya nnyo akakawoowo ako akali kakulu nnyo mu bulamu bw'omuntu kwegamba nkikugamba oba ntya kibanga nga bw'onoobeera ewali ebimuli bya rose oba toyagala kuvaawo kasente akava mu lubugo kalimu kamutawaana nnyo kati nti kugamba olubugo kintu kyanjawulo naye nalaba wano ng'abantu tubinafuye ebyo so nga byandibadde baagera ne nafuya ku level nti bwoba tofudde olubugo tojja ddwebakamu ne baluleka ku level y'abafu olwolaba olubuga kyokka nga ate omunaigeria akulaga nti omufu asobola n'omuzinga mu kitengi era babibizingamu nate ekitengi tokyogerako wali ewaabwe tosobola naye n'abafudde bakibaziikamu bakiyalira bakyebikka bakikola kiba kijja ku mikolo egisembayo ne president asokujja nga kyataddeko kati notunya omusajja n'ogamba ono oga kiki nga yenna ayimiridde ng'olabira ddala nti nfe wano tusobola kwambala kanzu eyo osobola kwambala essuuti ne bagaa nti yambadde essuuti naye kasitotekamu ekkanzu ate kiba oba ogenze mu buwangwa naffe wano kitegeeza oba ogenze oba ofuuse wa bbeeyi kasita oyongeramu ekkanzu eyo Bafana tubale tukyali ku Washington nga njagala tumuveeko magezi kige muwa Washington kuba olulimi lwade luvumamu yagadde Wash kyekiri kyembadde gamba with due respect Wash wakabe nnyo ne Wash bambi Wash nyamba okwatagane n'abantu bannayuganda oleme kuba nti gomanyi nti nno banaategeera boona bagamba ng'ovuma obanga oyogeza olulimi olunafuya abantu bano baba obo bamalamu amaanyi nti basobola bona okulaba nga gujjukira oli w'amaanyi bakusubiramu bagamba ne banafuya n'ebintu byokola ki byobagamba nti mu mbeera eno ensobi weeziri Washi kuba kati Washi wano bano bonna bakenzo baani bato ku Washi nnyo nembi okumanya music ate then tufe tuli bato nnyo kati yandibadde akoze experience y'okumanya nti bayimbi bannaffe oba abayimbi baffe twagala mutuwa obudde tusesenkane. This is the way to talk. Ababbi babadde obatubye sente wano mpitivu n'okusinga ze bawadde omuyimbi oba gundi oba ani. Ekyo soko kiveeko tusooke tula naye n'omuntu yanze okubanga yazitutenga ye anti eggwanga tuli ani asinga sente. Kati ng'oluusi naye azituterwa ekyo naye nga mu butuufu omutima yandibadde nagwo okola ki? Gamba bannange abayimbi baffe mujje tutuule. Mmwe muyina eddoboozi ffe tuli mabega. Temutwogerako ng'ate tuyina ettaffaali ddene ku music wammwe mukimanyi. Naye imwe mutunafuya ne mutulaga nti ffe tetuliiwo ne mutulaga nti ffe tetulina kye twongerako ne mutulaga naye mujje mutegere amaanyi gaffe kubanga mmwe amabya ddala kino mukimanyi naye ffe mutusudde muguluka mu butuufu tuli bubi mmwe muyina otwogererako ffe tetwogera ffe twogeza ndongo twogeza mukimanyi naye kakati Washi ojanaga nti bali abantu omanyi Washi kale ebyo badha abyogera nnyo lwakuba nti yabyogedde leero mu mpewo naye nakolako na interview ere mabegera n'abayisaamu eggaali nedda ye kale ebigambo bye walirabeko teacher yajjanga mu ssomero ng'asomesa subject yona n'agamba you fools kati yakyogera okubalaga nti no if you don't learn I won't teach fools in my class if you don't wise up you people okitegera kati ngagamba now look at you all that this you those are you are look nothing you have done kati nga mmwe kati Washington yetwala ngabula mzee Museveni bwatugamba muno muli bazzukulu bange muli bana ye bwakiraba kati mmwe muba muli biki abamwe mugamba nti kiki kama musinga emyaka yagambye muli bazzukulu bange because mwenna mufunye okutegeera nga mbalaba buli kimu kikyuse nkiraba nze niyo mukubakyusiza ebintu kati mwenna temwina kyemukola ki kyemuŋŋamba kati Washi y'omuntu omu kwabo kuba ye amanimba producer ba wano yeka yakubyeko music agenze asaze yeka producers zeka abayimbi abave Bulaya ne bajja wano abanyarwanda abasinga Washington production ennyingi e Rwanda e Tanzania Kenya okitegeera gyali Nigeria bwagenda respect ye weeri ate musajja amanye ennimi ez'enjawulo nti musajja ayogera Oluswahili ayogera Oluzungu ayogera kuba ava Muteso ava Teso Washington nze ne family ye nagiyingiramu dda kubanga nasooka kukola na batoobe bakazini be
kati omukazi niwe bamuta Jehu y'omu ye best producer wa Thousand Sudan yakuba national anthem ya Thousand Sudan. Bw'otunuulira Banja alina batobe abakabi bano bonna bagundi bali next bonna abantu abo bonna abo bali mugundi amu naye nti bantu abali talented nnyo abantu abaveeyo nnyo bro naddala balinga aba Nigeria by the way culture yaabwe embeera zaabwe naye nti Wash alina eddoboozi mu music naye Wash eddoboozi limulemye okuba nalyo mu bantu lwa nsonga tamanyi how to okwatagana n'abantu bano baweereza okitegeera kubanga saawa eno nti Wash alina okumanya nti Wash biri ebyokusaaga abiveeko okitegeera byabeera mutya bano those are donkeys those are flogs they sing like flogs ate no jene kukati ebyo mbamanye byo Wash alina birekeri mu kusaaga kwabeeramu nga mani byakusaaga notabireta ku platform ate abantu ko bakujajingira ko bayigira abantu kale ko bayigira notabireta ku platform abantu ko bayigira ko bagenda kujajingira te bakuwe level otaninga attention yabwe omukazi ajjanga mulungi n'omutunuulira bwayogera n'omukyayirawo kasitaba nga byayogera tebiriyo kati nti Wash so kwango liwakabi abantu ne bagamba ate Washington chichi ochegera ne bakulaba mu ngeri endala naye Wash jangu obwakayibo bajja bulaba ngo okwataganye ne banno okitegeera nti kituufu abayimbanga ennyonza baliwo oba bachajja naye gwe manya nti abaliwo kati be bakwatiridde ki industry atenga be bayimbi bo era gwe Washington chovala nti gwe buli wabazalawa erinnya lyo balikola ki lika nebo no ba respecting kubanga gojjo obali codinga baveyo n'ekituufu gwe kyoyagala oba kyomanyi kya kituufu naye bono kinga abaana abo bono bazala babosomesa ate banayiga ki kubanga ati go bazalayi ogamba mwete musola kujja go balabanga abatayige chovala nti wana Uganda omuntu akuzalawa bomalafuko wacho abana bafuka abakabi bagala nnyo bavimbemu ko bavimbire kubanga bayise mu bugubi okufuuko wakabi kimanendo okuga nti ojja muzala wana jikuka jirushi nje tulimu yazalawo nedda tunuulira saawa eno Kenzo osobola muzala ntamani kuyimba naye erinnya lya Kenzo mu East Africa lisinkinze nnyo no liyita ku mannya g'abantu nti nno gamba oba bamutegedde bya music oba si bya music naye ffe tumanyi nti muyimbira mutegedde bya music naye okufaita kwa Faise obanga agamba nti oba bonna bana bamuwaddeza awadi oba baani tebategeera bwekiri okituufu wawo yogende ku Eddie Kenzo akasente ka federation kano bikyani wakafunyeeko katokeni nakafunye katokeni naye sikeni wafunye ku sedezo iya nti sente ezo ne boba oliddeko 10 oba waziriddeko anti kati kambuza anti batugamba zigenda mu sako wazije mu sako zino siza sako kano kasiimo ka president wali aka president n'akalala kano kasiimo ka president nga bono gamba nti nno kasiimo ka president ngono gamba nti akasiimo kano naye sisika tekavudde nti oba federation ekoze ki kasiimo ka president then bwegala bya federation oyagala sente ezaddala isobola okukola ki yingira sako kano wafunye kasiimo ka president ani akakuteereddeko president kasiimo ka president nga ye Edrisa Musuza yakakuwadde kasiimo ka president nti okitegeera kano ka token kakubeeremu era ejjukira akatono kazira muki muliiso byakwadde milioni emu akatono kakola ki ate bwoba oweeredde omuntu ekintu kati ku myaka gyange ate tekyetaagisa buli muntu kumanya ate omuntu kyaba yakoze eki oli mutuufu kyaba yakuwadde naye gwe manya nti akasiimo wafunye akasiimo ate nze nsiima okay kubanga bwe nakakugamba oyinza okunafuya ate gwe okitegeera kiki bakoze kuwona naye nze nsiima kubanga oli ye yasase okay yasase nakuwa kyobala nti gwana osobola okusaka ebintu bino noddayo n'otemamu byoyagala teri akuba ku mukono okitegeera bw'oba totemamu amiina naye nti tuvudde wala nga batemamu ne bateekamu ekyataaka engoba ekikola ki kati nze kati nga bw'onojja n'ogaa nti Bobi Wine biki kyogamba oyagala mugaana kufuna omanye ebbanga lyeyitidde president nga temunatuuka n'agamba nti no president omanye ebbanga lyagambye ndi bw'abatukiteeka mu bantu bakkirize nti ngaze bwe mbagamba bannange enkubalaga ne bagira nina bye mbala kati wekituuka nekyukira ne ndaba ku level nga bendera njikutte ndeeri sebo tolowooza mbu nkutidde mba mpise mu bintu nga njogeddwako nga nvumiddwa nga njeregeddwa nga nnafuyiddwa nga nvulugiddwa naye nze ne mmanya nti ninolemerako nina bayibuli egamba etya Yesu okufuuka kabaka kati omwogerako goddayo
yali mbiki bamuvuluga batukanoga nti ne baga nti nayagala kiki gwe bintu bya Katonda wabijjawa byoyogera kananto omunga tanatuka kubuza laga wamujago yogera balabe bulabi beba feelinga nti no bagala ojawawo okuzanya filimu jangozi zanye dayo jobeera okitegeera ebigambo byaffe tulina biyitirivu nomanya nti bigambo bingi mu lufulo ebigambo tembula kuonona nyinza okugira bano kansirike gemba mperedde omukisa gw'okwogera nga mbuziddwa ekyokwogerako nja kyogera naye gyendi kasitandi yokke ebivulu byange mbikuba abawagizi bange banjagala ebirabo biyingira ate nange okuyiya tekukoma kweyongera nekasooke nkwebaze wafunye kasiimo eri abakubye emmeeza nga tebakafunye nga bayomba okufa obufi ababulya bulizi mugamba nti mwafuna akasiimo ne bakuba emmeeza anti kati waliwo anti oli president gwe kyoka Museveni buli omwamuwa si bonna amanyi abantu oba nti ono akubye emmundu oba ono akoze eki okitegeera kati ate nga akakasiimo guyinza okugamba ate buli muntu abako n'omuntu n'abantu be muganda wange neri wali akakiiko gwe walabye kabali kakiiko oba abantu abali kugondi nga bakukuluma obanzi wanda bikunga nkukulumira bali kakiiko nga ate nawulidde nti abali kakiiko ate bakasiimo kaabwe kalalamu onkyegamba nti kalalamu nti kalalamu ulira nti kati ffe tulinga abakuumi b'okugeeti esooka abagamba nti no tewa bansobi ekolebwa wano ebifuluma ziringa mmeka enki gate kuboka kame muri ku gate yesooka andi ffe bakugeti esooka kwa gate gye ziri munda kati ffe abokwesooka abakakasa nti ddala ovaamu musayishi tugenda ku Deng 3 okuba Deng kyanuma nnyo naye nange kati wekinnumira kankuleke naye gwe soka buli ekikulumira wabba kati oleese ebya Deng ebyemyezi 5 emabega omanyi nti bulijjo oliruddawo byogerako bulijjo nirudda naye emboozi tekaddiwa bagamba emboozi tevunda nalaba Deng ate no nasuka nendaba nensirikamuku katini kati ate wendaba yanga batadde Deng ya Joshua Baraka nengamba ye kijja kitya nabo balina okuteera ze bawulira nti what fracas went between Deng eyiyo ne ya Joshua Baraka okuba nti no mwena mwagenda kweyo Deng ate nga tulaba balinga ba promoting enye ya Joshua Baraka eyo ne batajiwa nnyo time ninaga tugenda kubaka kati nkubulire mu entertainment mulimu aba followinga mulimu n'abagwamu obugwe kati oyinza okubanga ffe tuliyo tufollowinga naye tusooka tusirika ne mumala ebigambo mwene bibedda ku matama ne mugaka katufune emboozi entuufu kana nalwaka boogera bino olaba ekiriwo nga ola industry gye tulimu ey'okuyimba tulimu kuyimba twatuuka dda naye nga bw'omanyi tekiriwa neoka Uganda ne mu nsi endala era tulina betutiisa ezituliraanye nga bakimanyi nti nno oyo nyinza okuyimba naye ate nze by the way sirina kolabo gye nkola na muntu ne tutafunamu ne mboba nga abali kulimba kubanga nze kati nekyanjawukanye ne bayiya muzaabo bonna just kuyimba nze sirina nnyo gondi just oli naagira nze just ebimu n'okola ki n'ogamba wange bwe ntuuke wantu oba abalala tebabalaba then kambeera eno ekitegeera kati naye ebyo byokuyimba oli mu Nigeria Perry nze nali simanyi nti Perry oba kale yajjako ne wano oba nti amanyiwo biki naye after okutuula mu ngoma ye ani anoonya ani nze yansindikira message ku Instagram yes nangamba of course I love your craft I would like to okitegeera to share with you my yajita free verse yajita open verse nagamba nina chorus mbadde njagala onteremu verses ndi mukola seasons onteremu verses tulabe kati nansindikira oluyimba link y'oluyimba nensooka mpuli oluyimba definitely engoma yokka yasooka okukola ki kati ng'engoma eri mbituufu nze byenkola ki byennyimba ng'eri mbyennyimba nga wekaba kagato fitting nze nakolako oluyimba kati ate nina abanene benkoze na benyimba oli naaludiritinga ne mu studio kati labayo kati oli omu Nigeria nasooka afunaawo yasooka nafuna nasoba conscience nenkubaawo baguni nera bagituddemu ng'era tucommunicating kati waliwo maybe yali afudde Nigeria
nansindikira message nangamba please ojja kunnemesa okwenjoyinga ki okuziika okumoninga munaffe. This is too much. Ng'ajuulidde nangamba yafunako excitement. Nangamba I'll get back to you. I'll talk to you after tuli mu kino. After like 4 days he came back to me nangamba let me first mix this song. I want to mix in another artist. Okay. Ebere collaboration y'abantu bameka mubeeremu ndowooza omuyimbi omulala. Ye Perry gwe n'omulala omuyimbi. Kati ekino tekimuleka n'agamba ki. Kane muga nti this track esobola okukola wane waffe bwe tuba ne muga track wane waffe esobola okukola tusobola ogita. Kati ndaba nga bwe twakumana ngamba muyimbi mulala kati ndaba nga takikola ki takifaako. Kati nze nafuna abantu bangamba we last saw your post singer postinga nti you have a song olina kale ng'oli mu studio ina gundi gyokola what happened ne mugamba nze nina abawagizi bange abambuuza okumbuuza about kubanga abantu ojjukira nti abantu baagala nnyo okutulaba nga tulina ekiddako oba kale baagala nnyo tulaba nga tulimu kale mu bantu we batyo abali ku platform y'okuba nti batambuza system ku level kati nti okutulaba nga okitegeera tuyimba nabo tukola ki kwana waliwo abafuna chance yimba nabo naye ne batamatiza bulungi kakati nangamba kati nze wenalaba takola ki tamuka kono nagamba naye omanyi katwali awo tuvibinga kwa tukwata awo twavibinga netugamba oli nakwata kitwavibinga ku studio nakateeka ku page nina page ku YouTube bagita Magic Town kati akantu ko katandikira awo Galaxy neyisamu ziredi yabo zisinzamu bashimide biki kandoza atiri wabo nitwanga batandisa poko postinga tulaba bloga Kenya batandisa postinga okitega this is a call kati awo ifene tumulekera uye wana akola ki fika just nga kantu wajito officially wana yagali era tetwali imetwakola ki naye ne kagundi ako ne katu surprising era bwogenda uko katambula okikaliwa mu mitwala 3 okitegera ku YouTube kyerera katambuza channel ya feyo kayimba kati nti fena folima ntulula bulabi that's all tewali nnyo era since then nakoma kudanga ngambi I'm planning to come to Uganda we do a shooting of this song search ne tukivaako lwana aligirabye ate yajusha baraka jalinga jagezako pushing ne ngamba anja ku kandoza bwatu bwakyagala no tewali mbona baba abantu basobolera okulya abajulya era bakiyatambula bakisobojulira nje twafusing mu nkomoyo. Okay. Chawabera mu chichagano kola mu video ya gundi ya Maureen Kabasita. By the way bale nyo kumbuza ku Kabasita. Sokere we kubuliza. Nina kalinki kenda gudde mwawe. Omwe yambulidde. Sister I know kunda bako maso. Beautiful Doreen. Maureen Kabasita. Ochasiita ebigere my sister. Endongo ngateri awo wogirowoleza. Endongo my sister tekyali mu bya sympathy. Kubanga mwabana buwala mumanyi nnyo kuvako amagulu ne mugafuka muyingira industry ne mutagafuga. Kati ne mulowooza nti nno kyekigenda okuyamba okola kyokuyimba kwammwe talent zammwe ne muziryamu ebinyeebwa. Kati nze Maureen lwaki njogera bwe nti one surprise nze okubanga kwamba ina kyondoza Maureen kyatayawula ninga Maureen ajja nagamba mbuno nze bannange nchoka Maureen downfall yo oba kulemererwako you contributed to it oyagala mbuno kugamba no twa contributing faabe waayo mwene mujja ne mwagala mumpitemu mugenze mutte mu studio butemuna sente za nkugwayo olokuba talent mpagira talent mwenyini mukoza amawulire nti okubiddwa enjaga nze nagakola management yo mugenze mukoze video siri mu video kubanga okitegeera temwagala kungira ate wano mu kifo ky'okujja mukwatagana ng'abayimbi nze nengezaako oba lwaki bwe weeyisa obulungi ate abantu ziteke oba for granted kanze nemuze engeri Maureen gy'addayogera Maureen ffe mukama kyatuyambako kiri ekyo mwebaza ko nasookera mu church kati gwe mukama mwebaze nti Katonda yakuwadde ekkubo ly'ogendako mu church kati bwe ogenze mu church then you have to respect others okitegeera
gwe kyogamba nti no kyekiri gunika kyabadde agamba nti music w'abayimbi gwe bayimba sibalina kuzina naye gwe obalaba tebatambula obalaba zaawadi tebaziwininga obalaba tebagenda mu maaso ensi teringa gwe boogisuubira nti nno gwe bagenda kunoonya nti nno abamanyi okuyimba bokka babaleta wano abantu abafata abayina abamanyi kye baagala abagamba nandibadde bwento katonda yabawa omukisa ogutuukiriza ebirooto byabwe Maureen alina lwangoze mu kariya ye ezamuletera okurelaxinga industry nga yeegenda mu maaso yo teyimirira gwe bw'oba oyimiridde yo tekola ki onoogisanga bw'oba olina amaanyi agagisanga kati bwe baba bakubuuza ekibuuzo ng'ekyo gaa nti bya music mbadde nabikola ki nabiwummulamu because I want ngenda kuddamu oluyimba lwa Kabasiita olwo kuba yagambye nti nno yagambye twamukozesa ebiyimba ng'ekimanga kya kisiru enyimba ze ezimusuula kakati oluyimba lwennyini kubanga olukitegeeza olulima nkugambe genda okebera video olimba olwo gyeri ku YouTube olamu video mwendi ekyo kiraga nti gwe omutima gwo gwakulemesa obutali bwenkanyaabo ogwo okugoloza nti noba oli wakabi nnyo nti osobola n'okukola video nga omuyimbi omulaga okoze nti kyekyatuka ku Dr. Proper Dr. Proper yajja n'aŋŋamba mwana nakola ne saa olimba saana nagamba zisanga za wakabinze ndi muyimbi Dr. Proper ekyo kyalimu ekyo kyefula munno yamanyi muyimbi nnyo era ye problem gyalina ne Chameleon yamanyi nti muyimbi nnyo era azina kuva dda from Sherry Kabalagala nga yagamba Chameleon tebamumatira tebakola kibi kubanga nyimbo basinga oba ki yakyeteekamu nti buli lwobegezaako okulaga kyekiri washi kikiyazinaga nti Banamibia kitegeeza you don't see kati olugenda recording abaani nga n'abaliwo toba embracing kyovula they don't come to you they no longer come to you because gojja ojja obazalawa ate nga bo bamanyi nti no bafuna production yokuba yakabi esobola batuusa somewhere kati nolimba noyo I remember the chorus nzija sikyalwa I'm all on my way to you ne bwe biba bisaago nvaayo nga mbikuse unless ngwagala yimba gospel music ate by then sigwe yalimu kyenkugamba ayina oluyimba lwakuba ennyo baluyita kabiriiti katikitiki something kati kitegeeza nti music gwojjamu gotategera kibanga nze bonosanga nga ndi muntu akadonka era oba omuntu kale ayimba kika kya music nga si jengwa definitely nja mugamba nja kulaba nga nze ndabanga byayimba ebitaliiyo kinganga gravity wajja nti n'abasajja mwana abajemeka ngenda okundagaza interview I mean message nga ayina ono gundi Octane oba yali Octane nga amugamba amulaba ebivule abantu emikono bagiwanika obuteba buuba n'amugamba kaluli music gwamugamba amuga tukola oluyimba biralamu naŋŋamba era yanga nti abo gobasobola n'amanya ye n'abakuleetera gobasobola baabo kati kyekiri kyenkugamba nti ensi tukyanoonya kikigenda mu maaso ate gwe Kabasiita bw'ova yotandika kusiita ebigere right now my dear sister eri ensi yavaayo dda bw'oba oyingira bwoti okuyimba ojja mu firimu erimu abayimbi bannakinku gwe okuyimba bwekuba kukulemye teweekwata ku bantu balala gamba mbu nno be bakulemesezza fenga teri atulemeseza naye ng'omanyi abatulemesa kekyo ganze sobola okudda nti nyani annemesa mba njagala otegere gw'olemesa yaani Maureen mwayingira obufumbo ate ne mufumbirwa abasajja nga balina abasajja abalala ababakyala abalala ate ng'olusi be basookawo kati nga olusi ebintu ebibatabudde birala it is not music wayingira amaka g'omuntu bayingira obufumbo nga mulimu abafumbiddwa abalala ne babeera because Kabasiita alina story she was pulled out of the house recently oba omwaka oguweddaawo kuba omusajja yamuteeka mu nnyumba ate n'amusuula mu nnyumba ate omusajja oyo n'amala n'ayita muntu omulala wabagagga n'abagagga n'ayita mugagga omulala n'amulaga nti oli jjangu property nti yo ofulumyemu omuntu oyo kati ebintu ebyo birina webiba bivudde it's not about music kubanga ntulina ennyimba ezitwendinga kati wano tunimba nga zikuba naye nga tosobadde otegeera kubanga ffe n'okuwuuna obuwunyi nako kuyimba kubeera osanga abantu nga bo ke kabanyumidde mu luyimba nga kebawuuna kati nze mbeera disappointed okulaba omuntu nga yeekwasa abalala ng'ate tannatereeza nsobi ze nti nze mwennyini neewuniza n'okulaba ku TV ne ngamba oh my sister kati ogenda okulaba ngamba ate nga nange katugambe nti
nga omani omuntu nga onogamba omuntu egundi nali mubanja ne bampitamu akanane video ne bagana ne bakola video nga siriimu mukama bw'atyo era n'akola ki ogwagala ogana okusasula bakwita ne bakola video nga toliimu olwokuba tebaagala kusasula gyeri ne ku YouTube yiiyo nagirabe nga era toliimu. So kino I want us to clear this ekigambo kyenjaga okuva era gambe mbadde gane proper nangamba saa natabira mu video yange nandagamba ayagala musasula ebiki olimba twalagawa okitegeera singa yateekamu saha ne bakola oluyimba olwo wabeerawo stepa endala egenze kwagala kunafuya munno actually era ne lwakabasita abakuteekamu era waliwo mileage endala anti naye kyekiri kyegamba ate n'alabika mu kamera ng'ate avunza ati waffe kati ngenda kuddamu oluyimba olwo kabasita n'omuntu omulala aluwulire nti gali maanyi nedda awulire nti nno biri bo be baba abanafu n'atamalako olugendo olwo lwakola kikanze nammwanyinaze yazze wano n'aŋŋamba tenakoze oluyimba ne gundi muyimbi waliwo omuyimbi sijja bigamba naye nkulaga ka incident kano sente zange zonna bazitutte biki namugamba my sister don't talk like that kasita ofunyemu experience notegera how the thing go baako kyoyigamu nate okitegeera tolaba abayisewo ate bo nolaba nga babi bazibu nti bo tebalina bakulemesereza gwe kugenda maaso na kariyayo okitegeera abawala bayimba bulungi balina kufuna abantu batufe balina kukolegana nabo naye oli ne manager amawulire gayagala okukola ayagala kukola amawulire emba onywedde enjaga fe waliyo tulabyeko nga tukakola nti tunywedde enjaga etukubye tetuginywa wabulaba headline yali nti enjaga ya Bafana ekubye Maureen Kabasita bwe bali mu kwonoona erinnya lyange ate bwe yaze era incident yo neŋŋamba naye kati olwo ekikulu nebintu byokuba ebintu bino ebyokuba n'omwoyo gw'eddembe bannange kati noga ne bakola video ngenda kola video efulumi era ne video efulumi bagamba Bafana era video yagulira from Bafana yaganya okubeera mu video Kabasita bannange mutuyambe Bafana ever since Kabasita ne mujja mukwano my beautiful sister omwana Kabasita eyo yendongo toddamu tunafuya my sister yendongo todda era ate ekirungi nti wazimuka kabanda nava kati oluyimba olwo lwennyini ate lwakabi nina dduyimba na muntu mulala atawula otegeera amakulu ga kati gambe kandu tugenda ddudda mbanyabo ne bassebo mu luwulire okay tulugenda kusukawo nyaawo nnyo Bafana tulugenda kusukawo nyaawo obadde ku The Truth Media ate gwe kyoyina omumanya eno mu industry ogiraba nze maninze Bafana nze manja industry ebyaddala yes kuba nze n'abantu benkoledde ebintu sifunangana na muntu yazze kugamba bintu bye kubanga mugane Katonda tasobola kukuwa linnya nga terina blood kyogamba gokuyita odde ku TV nga bakugobye oba nga bali wakugobeseza ne bakuyita tebakuira amasimu oddeyo kyogamba bakuyita lwansobi Katonda kyeyatuwa kyekikuteeka wokola ki obulamu bwaffe bwe bulimu saddaaka ez'enjawulo nnyingi mulimu saddaaka zetukola ng'ogamba nina okubaako abantu bennyamba mu bulamu nange nengerwe nina okubaako ebintu byenkola mu bulamu naye ffe kitumalamu amaanyi kuba nti n'okolera abantu ebintu naye nga teri muntu asiima na muntu asobola kulicognizinga na muntu noba alicognizinze tayagala kukulaga nti alina kyakusiimako ensi etegere nti nno nina emboozi gye njagala Bafana onnyumize naye egenda kuba ya lunaku lulala omwaka oguwedde gwalimu ebintu bingi ngenda okulaba nga ate enkolagano ezeewo bweti emboozi etugenda ginyumya lulala naye njagala tugivekumu katogo nga njagala onnyumirize ddala ki ekyakuleetera okuddayo n'ogamba abantu bano kankwatagane nabo naye egenda kuba ya lulala anti mu nsi omuntu nga tannanzitira mwana sobola butakwatagana ki kyennwana omanyi kyennwana nwana nnyo okulaba nga abantu bategeera obuntu kuba abantu abamu baavaamu obuntu bulamu oba oyagala kutegeera nti nze ne bw'oba nkukutte nga oli mu kuntemula nsobola okusigala nga nkubongako kwegamba okukakasa nti kwegamba okukakasa oli kinyumyako ne mubazzukulu beefuuka enjiri mu byoliwandiikako nti mu nsi waliyo abantu abalala mu nsi mulimu abantu abatatya mpalana abatatya fiya abatalina nti nno kubanze buli londega ntonjagaliza mba ndaba oli osiba obulamu bo n'abaana bannakasoto bonna oli mu basiba
Kwanze gwotayagaliza obanga tayagaliza Katonda yampa kyendi. Ko waba okyosinzidde ko butanjagaliza kati kitegeeza towala nanze. Kwa hiyo Katonda yantonda mbeko byenkola bi motivating abala kati kitegeeza buli logezako okulinnya mu kyenkola. Kitegeeza nti no obolwa nana Katonda mwene. Kibanga bono omuntu yenna akwatakinga batakinga taata oba maama wo. Omuntu yenna ayogera ku mama wange batata wange oba muganda wange aba alyogera ku nze aba ngamba bako kyokola ne bata mention nze kati awo tuyina abantu nga njagala mbateeke kumpi ndabe obulamu bwabwe buggwekereza butya kubanga tosukawo emboze gera kuba yalo nga bana bere wala yalo lala sebo. Okay, tukenda kuba tuyongeza Bafana in a week's time or two nga tuberenga tutekawo ka step then tuberenga tusobola okwogera emboze no egguke aka hint kaba wadde kakati ninkiwa mutegedde embozi jedda.